Bano be bayizi mu ssomero lya Buwiri Primary School erisangibwa mu ggombolola y'e Wayibuga mu disitulikiti y'e Luuka nga balumizibwa envunza. Bw'oyimirirako ewala weewuunya engeri abayizi bano gye batambulamu naye bwe basembera okumpi ebigere byabwe bivundu ddala olw'okulumwa envunza. Kino kivudde ku bukyafu obufumbekedde mu bitundu bino naddala ebibiina abayizi mwe basomera omujjudde enfuufu ate nga tebambala ngatto. Bw'otuuka ku ssomero lino ebimu ku bintu ebikuba encukwe kye ky'abayizi obutaba na bitabo mwe bawandiika nandiki okuba ne kalaamu ezikozesebwa Mu kyo, abayizi bawandiika ku ttaka ekibaviiriddeko okuliibwa envunza. Bo abasomesa bakukkuluma olw'embeera enzibu gye bayitamu nga basomesa abayizi bano. Abayizi abasinga basumagirira mu bibiina olutata olw'okutawaanyizibwa envunza ng'abangi tebeebaka obudde obw'ekiro. Tear gas has caused